Kalidi nali Emmanuel Amalo okubiriza abasaserodoti okole nnyo okuzimba omusingi w'ekereziya ayogedde mu paalishi y'Ennyinga mu ssaza Lugazi wakati munnamujulira w'abakrisito awakuŋŋaanya okujagulizaako Reverend Father Godfrey Bugambye okuba namukulu w'ekifo ekyo bw'abadde ajaguza okuweza emyaka 25 egy'obusaserodoti. Obusaserodoti mbeera mu maka ga Katonda, mbeera gy'alondera abantu abamu bagisinzire mu ye yennyini okumuweereza ne n'okuweereza emisinde yeetabiddwako n'omusumba ow'essaza ly'e Lugazi Christopher Kakooza n'abasaserodoti abalala bangi. Tutambula bwetyo ekolaki? Tewetaaga kugugumuka n'okukola kutya kubanga ebintu ebyo bwebiri. Era olwava mu bufu bwekyo Kardinali agambye nti alaba bagenda ba registrar mubasazeemu empita n'agambye nti ebyo bye bakola tebabimanye. Annyonnyodde nga gye bujjako Paapa wagenda okutuuza olukiiko olugenda okwogera ku nsonga z'obufumbo abakristo balonde Kardinali ebirabo naye n'abasiima. Y'omusumba Kakooza asiimye abakristo abasobodde okuuma Father Lubega ebbanga lyakaweereza. Kubanga nga Father Lubega bwe bukozesa obujja olunaku olwaleero n'awulira nga lwafuze obusaserdoti, naffe tuwulira nga olunaku olwaleero lwafuze obusaserdoti, tutambule nga tuli bajja. N'abavubuka bakubiriziddwa okola ennyo basobole okugagawala wabula byewala okukozesa obyobugagga Katonda bwe yabawa kyokka bakozese okukulaakulanya abalala. Kiba kirungi okufuna akadde mu mwaka bino ebyogedde Reverend Father Eustachia Lyemalika bw'akulembera omumisa ey'okuzza olunaku lw'abavubuka aba St John Baptist Kisugo. Abavubuka bamutonedde ebirabo bingi era ng'oluvannyuma abasabidde omukisa n'okutongoza olukiiko lw'abakulembeze baabwe nga ne mu kibiina kyabwe kibatongozezza kitaddemu ensimbi za butebe 20. Edda baatugamba nga tojja kunkuba ekyamanyi nange nja kukuba ekyaki eky'obunafu naye nange nja kubaako obunafu k'enkuba abavubuka ba pulojekiti yaabwe. Mungaza Kivumbi ne Sefu Majiza Vincent bakusakidde guli ino ku Rawkede TV.